kulona mu bitundu by'ekibuga ebyenjawulo tekujjumira nga tuyiseeko kifo kya Kunta Africa nalo nkumekamu kya Polling Station nga ono walondedde omu ku beesimbye ku bwameeya bwa Kampala Central era nga yaliko mu kifo kino kyose Musokesero Njogi ono atuuse mu kifo kino ku ssaataano zinyini ng'abadde abalekeddwako bawala b'abalongo era olumaliriza okulonda ategeeza nti okulonda kujjumbiddwa kubanga mmedi n'akakiika k'ebyokulonda tebaakutaddemu maanyi ategeeza nti waakuwawona n'ebitundu 7 ku buli 10 naye nga vuuta 5 apo evudde ku nsonga tine government yennyini ekyokulonda ba meya ne bakansala ze linga ngetakitadde mu nnyonnyonnyo ate ekibedi nsegumira ali ku kadi ya NRM alondedde kuwonta tank polling station ku Mengo Hero ono ategeeza nga wali muwanguzi olunaku olwaleero era nga wakolagana mutereevu ne banne nolwekyo nzize kukolera bantu ba Kampala Central era nze kuteesa nabo obukulembeze bonna obuliwo nja kuba nga ntambula nabo bulungi iyo Emengo Parish Musiranga Zone eyeesimbye okugwa kansala Mathias ewadi yalondedde n'atubuulira nga bwali omuwanguzi era ndi mukakafu nti bagenda kumpa akalulu olwaleero yese mpajizo vino sendi ngone esi mbio kuchikirira kabalagala parish LC3 na yake de kumache na sura kalulo ila nakulize batu na yuko na buta suri ya kulono kuba baba hili ya zamanya nelo anze iyo eka wepe kupoling station ye ya UCTU esangwa mzuni ya kaluli abai baji umido kulonda kwa zibole desa watano ngeboksi zijude kiyokaba funyo kusomo ziburubu mbuke bida ya bini kumukukano kulu vanyuma wabuko yusu buto wakodi zabo nibi ya misi nkala zoka tiwaka wade password. So they are using the registers nenga pagament zipe kitambula bungi batandise saa 2 Jaberi sansa yesimye okuba kansala S3 mukawempi won yemulugunyiza ku munne gwavugana naye Onesimus George Mutumbo kujye okonge obo abantu nabutambuliza mu nsawo ze batuka amatu obukongo bwasigala bonna ku bintu era kiteeberezebwa obukongo obwo bwasigala bagenda kukozesa mu kulonda wano Haji Muhammad Ziwanga avuganya kuba meya wa Kampala Central ayogedde ng'okulonda bwe kutambudde security esusse okubeera nti yakalulu era bisanga eyina byegaadinga bisukka kalulu bo abeesimbyewo okuwa meya erubaga nabo basudde akalulu Haji Sulaiman Sendi alondedde Ssembole Zone era ng'ategeeza nga basuubira okuwangula akalulu kano kyokka ng'alumiriza yeesimbye okufo kye kimu Wilson Kabugo nga waleese abantu ali bagezaako okukyankalanya okulonda Kabugo kandidati munnaffe wa NRM yakoze fujjo ku makyanga yeye nyininyini atambula n'abasirikale mu moto asirikale abo ne balwisinga working team yaffe ye Wilson Kabugo alondedde mu ndeebe era ng'asuubira okuwangula nga yeeganye okukola efujjo sina chetu mali ko se oya ari kanti te buti mani na bati so kola na sapo misi ko mukalo kuba yone de tagi so kola ka gumbina na omwa gizo ku mikolo gaba kwatanga mu bizo ku bibasa ko boko omwa ko gwede obedi sirinjo je nga yesi myo kubuka nsale katwe na yalonze ne nyemi olaba mtu kusulirira obunanze boko balonda kubango okulonda omukulembezeo bakansala abagenda okukika ku division bantu ba kukyalo kyammwe mwe musula nolwekyo mujje mu tulonda mulonda abantu bakaba chairman b'eggombolola.